Mwachachi kasaziza uruwalero amaulire gokufa kwa bade umuandisi wengkala kalida Muyafisi ya swa minister Keith Muhakanizi Gafurumye gakasidwa saba minister wa Uganda Robin Anabanja msafiri nchalero Take the honor to inform the country that we have lost the permanent secretary in the office of the prime minister Mr. Keith Muhakanizi Nabanja, kuna muge deko ngabade alino manjirivu, umulimu elanga abantu batono nyo, abamu enkana mugwanga. Unatekeza zangesa wayona ya fesi, bwagenda kufurumia teka teka zona, kusobola kuwelekera mugenzi. We are currently engaged in a number of meetings, one, to bring his body back, and two, to give him a decent send-off as government. So we shall be informing you the programs as they will run. Nechibina cha NRM, chifudeyo, nechikungu bagira umugenzi Muhakanizi. Umugenzi wachibina chino, Rogers Mulindwa, agamanti egwanga lifiridwa umuntu wabade agundide mukubala, ngayo omu kubade basobola, okudira akulira bank nkulu mubigere. Fwa kwe, tuwa gikanzi, kwanza mbalisi maiti mwati. Waluhu mpublic service, mwamiru mjaga government, Ndiye dara liotukako. Ndiye wantupa genda bali nyoku bawansi. Utuka kudara vyaba deko. No firao. Kwanga li bali firidwa. Kwanga okumusi mboyo omuntu omutuse kudara li. Nebyako zebio na. Abade kubodi sezenja uro. Bank of Uganda. Akole deko bank sezenja uro. Akole kama emine mja abade akoze. Iri nyari libale tiriri na walanyo kumanya kabale kasura kubela governor wa Bank of Uganda. Wabulo na gamanti, abade musomesa wa manyi, abade aliko ya igiriza ngabade wa mkasonyo. Mwongo bwe bubade bulungi. Tabade nyo muntu, gwenzo kuulide nyo nga yogira mbantu. Economist laba singa bwe batyo, wanto wali mitubie mfuna. Na hii muntu mulungi mkunyiga ama pesa agayambe kwangu kena maso. So lukungiringa district yali tuwadde omuntu omulungi ennyo era ndoza ntumufiiriddwa nnyo naye kirungi kyalese kigambibwa abadde bakola naye nti abadde mulungi mukaba n'amagezi ge n'abantu abalala abadde omuntu ayagaliza era abamu bategeezezza nti n'abaana abato abadde awadde emirimu badde bangi ekino twagala okukyebaza naye n'okwongera okusaasira ennyo abantu ab'enganda ze ku lw'ekibiina kye NRM yaddeyo abadde mukozi wa gavumenti